Wewaawo. Ala Bukedde TV bukya bwakedde weebalire ddala. Olunaku lwa Sunday. Gy'okoze leero weebale kuba nti ogikoze. Naawe yeebaziza ku Mukama mu kiseera kino ekya COVID n'osobola okusabirako ku Bukedde TV 1 ne ku Aban ne ku mikutu gyaffe gyonna egy'enjawulo weebalire ddala. Nange nze ne program Omuntu w'Abantu. Nze Sanyu Robina Mweruka. Katono nnyo bw'oba wasuwa ku Sunday ewedde nsaba nkulageko katono ku kitundu ekyasooka n'omuntu ono gwe nakuleetera. Badj lwe bajja ku ssomero ku pati zezo ne bakuba music nga ngamba ayayaya okubeera awo ng'okubira abantu music abantu ne bakuba enduru ne bakyamuka olina gyagamba DJ mbadde nsaba akayimba bwe kati egamba bakuwanya ekitiibwa ne ngamba naye ndoza nja kubeera DJ nga nkuze lumu ate nga era bano abayimi tulaba nnyo Bob Marley. Twaina anko nga abeera naffe awaka ng'awuliriza nnyo Bob Marley, Michael Jackson, biki ebyo. Era nga mpulira, omuntu ayimba kugamba nkolera bulungi nnyo ancyamula. Kati ngamba nina okubeera DJ oba n'omuyimbi, stroke omuyimbi. Oyo ye mwami Ogwal Henry Robert, abasinga nga bamumanyi nga MC, Rasta Rob MC. Wakabi wa restaurant bo MC oli wakabi gudi sambusa sambusa gwenkomyo nayo mu kitundu kyaffe ekyo kubiri nze Sanyu Robina Mweruka ku mulundi guli twasemba nga tuyingidde radio ya CBS tumaze okuva ku Sanyu FM bakuwadde show eyo regulo sematimbo ya kiri mitambo nga manager general manager wa CBS kati yakuwa ye kasente kenkana ki kali kasinga kali emirundi emeka ekyo kiraba bulabe kali kasingira nnyo gweizo kubba mukazi wa munno nga bawe yali amugulira benza ategwe n'omuwaka gali abamu babeerayo andi katolo okubeeri bali babagobye nti mugende kati nga toyina wakudda kisobola naye zijjukiro rede nakugamba waliyo train entesaganya ya feriye mabega ki ekibenyi ate da stars gala star gwe toyina akunti startafa. Tafa ya dasirika. So obera ku CBS okola ko kumala ebbanga abakozi bewasange eno njawulo ki eyali wakati okolera radio ewereza mu lulimi olunansi totally neri gye wali at least nga byegata eno nasanga atenga tuli free nnyo tewali nnyo kwematira omanye kati nga radio eri ya Sanyu yali mu oluzungu lungi okitegeera kati abantu abogera nnyo oluzungu lungi nabo babeera netwala nti bakabi befiringa nga bali hai yes naye wano nga tusangayo buli kika ky'omukozi aliwo osobola okukolagana n'omukyala aleeta kyayi ono asiimula ono akola bitya ne bano nga natural just abantu bali free nnyo okitegeera mwena mwogera olulimi lwe lumu teri kwematira kwegamba ate nenkyagala nnyonyo kubanga nasanga ate kintu kyanjawulo nnyo kye nali simanyidde wasinkanako ku Ssaabasajja mu kiseera ekyo ng'okola. Nedda. Naye nga waliwo eyanzibirako nti yali fani wange nnyo. Nga waliwo n'olimba lwali. Nga yasiima. Aha. Nga ayina olimba nga baliwagala. Olimba bali baluyita She's playing hard to get. Olwa high five. Oli nanzibirako n'agamba nti aliwagala nnyo. Era nga nze buli lwe ndukuba. Ndumuweereza naye indirectly, si openly of course. Nti wanti n'olimba ndiweereza Ssaabasajja. Nze nina engeri gye nadumuweereza nga yakimanyi nti yeye. Era nga nfuna feedback. Naye nga of course nali njagala nnyo mu meeting one-on-one nti oba bantutte meeting e Ssaabasajja. Naye tekyasoboka. Naye nga twameetinga nga bino nti oba enkuuka oba ekitobero kya CBS biki kati awo nga tumeetinga. Naye just si on a one-to-one basis omubuuzizaako okoze bitya bwe bityo kati ku nsente ezo wali ofuna ettutumu lye wali ofuna ate kye kyakujjawo otandika okulowooza ogenda e Bulaaya kwanga natuuka ekiseera nengamba nti naye kati wano mu Uganda buli kimu kikoze erinnya nkikoze tewali kati ate ekisingako wano lwaki sigendako eri kati abatusingako mu Western World ndabe bakikola batya ndabe oba nsobola okukola erinnya erisingako wano naye ndi wali ogenze kola linnya oba kunoonya sente. No kusoma kubanga ready nali ninayo ba anti bange ba anko abali batambula dda bali mu America biki nga nabo bangamba naye wakitojja ku wano nolaba gwe kutulaba nti talent yonga bw'ogitambuza e Uganda bw'ojja wano tomanya
Oyinza okwata okukitwala ate ne kigenda mu levu endala ey'okubiri. Ate n'ekirala wano okusoma kwa bwereere university biki biki nga nabo kiri kibanyiiza ekyokwawukana ne muzeeyi sisomye university ne bagamba kati jangu okukwasaganya bingi mulundi gumu ogezeko okole ne wano ku ssente kati nangana nange ndaba kikola makulu okitegeera kati ate kati ebiseera ebyo tewaliwo nnyo anti ate tawana ne visa kutawana ne visa bagenda kunsasulira buli kimu air ticket biki ate nga nange neegomba nnyo okugenda e Bulaaya kubanga life ye Bulaaya tugira babulabi mu firimu okitegeera. Nange ngene ndabeko life bwe. Tewati okusula w'omulimu nti watya ntuseri nebigana t'omulimu ngangulese. Ngamanyi nti era sisobola kusirana. Ne bwe kibanga kiganye nina baganda bange abasobola okunsetinga. Ate ne bano ba DJ abanjigiriza ebyuma ng'ate abasinga olwedda ate nabo bagenda balina n'amakirabu biki nga tewali engeri gye nsobola okusirana. Tunyumize lw'ogenda okusaba visa wakikola otya? Nagenda ne ngamba nti njagala genda kulambuza oba yali radio station ki mu America. Naye nga njagala genda ona holiday ngene ne mukyala wange. Naate ekyantiisa yali lubuto kati ne ndowooza nti bayinza okugamba nti wono alabika. Waliwo wasadda? Wono kati maama wa muwala wange. Ekyeza waliwo watandika radio biki n'ofuna omubeezi? Aha. Okay. Mukyala wange yasooka maama wa mutabani wange naye somehow ne twawukana muko after a while. Naye kati ne nfuna ono ogwokubiri. Naye ate lwakuba nti yali lubuto biseera ebyo oba yali lubuto wali wa myezi nga munaana. Ate ne ntya nnyo ku ludda lumu nti bano bayinza okuloza nti twagala genda tuzaalira eri omwana. Byabanga bizibu nga kati okusaba visa ne bakikuwa? Teyali ya bizibu nnyo naye nga layini ebeera mpanvu nnyo nnyo nnyo. Kubanga kati ebiseera ebyo British Council yali awo nga ku Parliament Avenue IPS naye ng'oyinza okusanga layini ng'eringa eva wano paka ku main eri ekyemmanga. Yali nzibu muko naye lwakuba nti nalina CBS mabega wange sematima yampandikira ebbaluwa nagamba nti wono tumumanyi ate kakati of course bank statement era nga nayo ya radio kati tekyanzibuwalira era olunaku lumu lwennyininyini lwenagenda within dakika asatu nga olredi ngifunye. Wagena mu state ki? Nali supposed ogenda mu America naye nga visa yange transit twali tulina okuyitira e London okitegeera tuve mu nnyonyi tumale ndoza nga saawa bbiri nga tulatuluke tulinye nnyo endala naye kakati bwe twatuka e London anti bange bali London brother wa mukyala wange ali London biki naye ne tugamba naye omanyi America tunoonyayo ki tusigale wano abantu bafa basinga bali wano kati netugamba kali tusoke tukigezeko kastad visa e London batuwa visa ebera transit bakuwa weeks nga bbiri netugamba tuyina obudde tusoke tuve wano tunyumire wano betubanga tusazewo tusigale we bate bitukoledde nga tugenda. Yes. Yo mu America je mwali mulaga wali yani? Nayine emikwano nga giri Boston ku state ya Boston ate ne mukyala wange nga naye ayina mu New York ate New York ne Boston kumpi ziriranye okitegeera so nga neri ready twali tu settings nga tugenda kuba bulungi. Otuka mu UK. Tuka mu UK ne tusoka ne tubere wa brother wa mukyala wange kwanga of course tosobola okutukira ewuwo biki ebiri ebintu system tonagimanyira life very expensive naye nga twali tusobola okugenda awantu wonna ba anko bange gye bali ba anti bange naye kakati nga bwe nkugambye already ba DJ mukwano yange balina clubs eri kati ne ntandikira okukola weekend eyo yennyininnyini kubanga twagenda oba Friday naye nkeera Saturday already nga ndi mu club nga nkuba music kati of course nga nabo balina okunsasula kati ewa brother wa mukyala wange nitumalayo within a week yemu ne tusalawo manyi tusigale wano nga nange olwedde ndaba life etambula bulungi olwo ebyokusoma okyabirowooza yangabirowooza naye manyi nti sijja kutukira mu kusoma nga manyi nti ebyo bijja kujja kati nga neewadde gap nti kangende neewa emyaka ng'etaano okitegeera ndyoke nkomewo wano nja kubanga ebyokusoma mbimaliriza maybe nkozeyo kasente era wano nkomewo investing bwe wali ogenda muzeeyi wa musibula samusibula jukira awo twali tetunaba kuddingana kubanga sinaba kufuna degree sinaba kusoma era manyi nti nkyali mwana muwononefu kati after week naye mukyala nga naye alaba ye kwa wama tusigale wano nga naye kakati saawa z'okuzaala almost zituuse ate kakati odinyenyonyi ate tugende mu America bw'ozaalira mu nnyonyi ebintu ng'ebyo kati within weeks nga ssatu okay katugambe omwezi gumu nga nakasente nkakoze
akawera ate jukira ne mukama wange wano chali rubego wa anjenwa naye yampa akasimo ndi eh ogenze bulaya kale kwata ko gweziti songa ti aunga nsobulo kupangise wange kati within weeks satu bo mwezi ne tufune wafenze ne mchala wange ah ne musetolinga eh ne tusetolinga kati aondoza after miaka satu bili esatu nentani ko kola kosi yange ya broadcast journalism ngamanyi de life nkaka nsetolinze bichi ah kati miaka je twali tuloza anti after 5 nja koma wo naye sama one tuchibala bulunyi nge 5 tejimala ne sente zenkoze sisobola koma one nti investinga mu chinto chitegereke ka kwanka ti ndo mu level generally ntuse nga nino kuloza aile okugula wo club yange oba radio yange oba chi bigamba ti sinawo koleko chitegereke ka tuguleta ka tuzimbe tukole bitya kati somehow ngenzo kulaba nga emyaka 10 jijali jimala okola chi okufuna entandikwa jinso bwo koma one nkola mu ekitegerekeka abavubuka abasinga baina dream eyo kugenda ebweru ata abasinga balowooza nti bwagenda nafuna opportunity tadda cheshya komiyo era ngabwe kugameze nalina plan oluse ekisinga kuleta ekyo oli agenda bulenzi nga talina plan nge ekimujja wano nkoyo obwavu nkoyo kubona abona kange nengeze ko life eyebweru ndabe kwegamba nga tomanyi of course kakati eri nafuna omulimu ki gunaba gusasula bulungi biki emitugu ebityo bwoba ogenze toyina nnyo kyobaze nze olredi na wano jukira olredi nali nsobola okukomawo ku CBS nenkola tebangoba okitegeera nga nsobola okukomawo nenkola ku CBS so kwegamba nze ebintu byange byali planned bulungi lwakuba nti just nga nali manyi nti nja kubala emyaka 5 naye ne mmala 10 naye kati wana basinga ekibajja wano yabadduse buddusi bwavu kakati eri oluusi ogenda okutuukira ku street toyina wakutandikira kiyinza n'okutwalira emyaka 2-3 okufuna omulimu okyali ku life yakukola ki okusabiriza kyekisinga okuleeta ebizibu naye bw'ova wano ng'opulaninze bulungi eri ninayo omuntu wange abamu oli ayinza n'okufunira omulimu nga tonaba nakulinnya n'agamba nti wano nkufuniddeyo akalimu so ebyo bintu biba byangu olina w'otandikira nja kusula ewa gundi mbeereyo weeks nga 2 oba omwezi bw'opulaninga bulungi life tesobola kulema Rasta bulaya gulu lya kunsi oba abantu bakirina bubi bantu bakirina bubi kubanga katu mulemu wetugendo tandikira oluvanyuma lwokujawo obulanga.